Manya gange nze Kayanja Joseph nga ndi makanika wa pikipiki nga nsangibwa wano Gombe wa Kiso. Nga nva mujo ya garage yange bagita Jose and Sons. Pero tugenda kuyiga kulongoosa eya cleaner yaffe. Twetaagisa star n'amafuta n'akagoye akatukula obulungi. Tulongoose eya cleaner yaffe kyebe nga etambula bulungi. Eya cleaner yaffe eyo weba nkyafu kyeba tetambula bulungi. Kyeba tetambula bulungi eba eziiraziira ogisamba erwawo okwaka weba nga ekuttemu enfuufu. So wetugyoza bulungi nnyo netukula kwaka eddamu neyaka bulungi nekwata idolingi nga weerina okubeera neddawo bulungi nnyo. Kakati tugenda kebera eya cleaner yaffe tulabe efaanana etya munda. Osooka n'osumulula kakati tumaze ogisumulula n'ogisikayo ndoze mulaba wefaanana. Kati wano piki eba tesobola kutambula. Tugiraba wefaanana kyonna nkyafu. Kati wano tugenda kugirongoosa. Tukwata amafuta gaffe gano tuyiwako wano bulungi. Tumala netukakunyakunyamu wano. Wano tuba tuli kalongoosa. Ndowooze mulaba ebivaamu ebifaanana. Awo wetumala okakunyamu n'amafuta gaffe. Okukozesa amafuta gano n'amazzi gasobola. Oba oli ku bwangu okozesa amafuta. Kuba amazzi olina okukaleka awo essaawa wanga nnamba ne kakala. Ekitali ku mafuta g'amafuta olukamulamu bwoti n'okakunkumulamu. Etumaliriza netukateeka wano ne kakala. Naye ekitukozesa amafuta g'amafuta gakala mangu okusinga. Netugenda wano mwe kabeera namwo ne tulongoosaamu. Muno munda mwe kabeera tukozesa ka brush kubanga engalo tezisobola kutuukayo. Ensonga lwaki tukozesa kano ka brush ne tulongoosaamu bulungi. Omala okulongoosaamu okwata akagoye kaffe kano ng'osiimuulamu. Olaba nti mutukudde. Akagoye konna k'oba nako kakola. Naye okusinga olina kufuna ka kotoni kano bwe kati. Ekasinga okukola. Ndowooze mulaba kati we wafaanana n'okusinziira we twasanzeemu. Kati we tumala awo tunuulako kuno kwonna
Kano bakayita katimba mu lulimi lw'abamakanika. Kano katimba mwe mugenda air cleaner yaffe. Tumala nako kakiriininga bulungi nga tuleeta air cleaner yaffe eno mugiraba yakaze dda. Nga tugikwata nga tugizaamu bwe tuti. Ate tuba tugizaamu tugigenderera. Kano akatimba tekalina otunula eno saidi ya kabuleeta so se eno bwe kati. Naye waliwo abamu bo bagisaayo bwe bati. Nedda, erina kugendayo bweti. Ng'akatimba tekatunudde eno bulungi. Kati ekitutunuza kano akatimba kadde eno weesika tesobola kusika bicaafu. Tekyateesawo kano akatimba. Kati kano akatimba weeba esika esika mpewo yennyini. So bw'ogikyusa n'ogitunuza kino eno kino nekitunula eno, obukyafu nga we buzze webusika. Ekyo y'ensonga lwaki kano akatimba tukakyusa nkatunula sayidi eno ku kabuleeta. Tetumala awo osa n'ekintu kyaffe kino bulungi ekisaanikira. Omala okirongoosa nga tubikkako. Omala okubikkako ng'okwata sita yaffe eno n'obusumaali bwayo bulungi, oddamu osibawo. Awo tuba tumaze okulongoosa air cleaner yaffe bulungi nnyo. Amannya nsigadde nze Kayanja Joseph, Jozani Sands Garage, Gombe, Wakiso. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.